الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه أما بعد اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا يا ربنا سهل لنا ما نريد ونجنا يا ربنا مما نخاف من فضلك يا لطيف أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تمتين الله سبحانه وتعالى يا الله ننينسي تمتين الله سبحانه وتعالى يا الله ننيني تالا ننتي بواسيما ننتي بوشيك انزك زيفاو الله سبحانه وتعالى واسالا وانتي بكواتيك Bwasala onti katinjaga la chiziki za Allah subhanahu wa ta'ala Agamba bugami nchibere nchibera Mkwani rizanyo wa yegwe umulabi Wasalam TV Amanya Mustafa Muyingo Wachitibu Allah ndese Tuberenga tuwejukanya Atenga wetukola Nga wetukola ebira abalale bya abalema Sibanji Abasobolo okubanga bakkiriziganya Necho kugamba nti bwemba nino mutwalo nenzija ko mutwalo bwemba nino mutwalo nsobola okujja kebiri nenzigabana noyo ataina kya kulya sibanja abalowooza nti bwemba nina akakadde nsobola okujja ke 10 nenzigabana nabo abataina chobola bangu ise omulimu ogwalema abalala twebaze Allah webaze Allah okubeera nga gwo mutima ogugwo bwe bakugamba nti wayo Bwawulira omulanga gonna oyanukula nokola nokola. Bidhillahi ta'ala tetuba mchagamba nti wayo chokka wabula nokwongera okunyweza emitima gyaffe okweteekateeka butawe tunasinkana owakitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kiriza sooke nkutegeeze nti akadde kano esaawa eddakiika ezisooka zino zibaza kukubiriza okukyekinga nti omwaka Gwagwako ne tutandika omwaka omujja zakayo wajiwa omusolo gwa wakitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala gwayina mu maaliyo wagutodde wagujjemu oba weetaaga abayinza okujja bagikubalire nga salamu charity enkola weri eya zakayo okubeera ng'ojiwa tukuyambako okubeera ng'ojjuza obusiraamu bwo nanti Ombaka sallallahu alayhi wa sallama yatugamba nti buniya al-islamu ala khams obusiraamu bwazimbibwa ku mpaji ttaanu ng'ekulembera nalibadde entandikira eno naye nze entandikira wano engalozo ettaanu ekibatu kyekyo bw'okikola bw'oti tugambe nti bwe busiraamu obusiraamu bwazimbibwa ku mpaji ttaanu empaji esooka engalo zino nga bw'oba ozigasse bw'oti ngakasabwe tujja weeneemu Elira zonna zonna zitandika okuyuuga eno ye shahada ya ikhwani eno ye shahada wasitibu Allah subhanahu wa ta'ala yakola illustration ye singo wangu shahada yeno eddako empanvu ye sala labeddako ye zaka amuddu abeerawo nga tawanga ku zaka naye naafuna obusobozi neyerekereza n'agamba ndi kangende nkole umura awo nno weetaaga okwongera otuule wansi wechekinge webalebale olaba ne hijja yandiberanga tekkakaseeko erebera tekkakata kuma tunawazaka okujja kwanga bakulonzi nwaganti musi Abdul Majid tukuwadde hijja genda huko nyumba ya wakitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala botuka ye cho ino kusaba wakitiibwa Allah mpo mukisa mberenga nzijizo obusiramu kuba batebunajjula ziri tano hijja yeno Liman istataa ilayhi sabila. Erikako. Omundu bwajjulu kana sinkana wakitiibwa Allah. Nge swala nga shahada weri. Waluwa basinkana Allah. Nga baina eno yokka. Eno yokka. Esoka. Nga jebaina. Nga basinkana wakitiibwa Allah. Era Allah subhanahu wa ta'ala n'abasonyiwa. Nga shahada nywevu. Kizibu nnyo okuyimirira yokka. Gurukwano lugalo. Telusoboka. Empewo eberu yuza. Wabula kuyina okubaako ebirala. Ebinywezaawo shahada eyo. Eswala zaka mpaji ya kusatu mpaji z'obusiraamu wechekinge
wechekinge laba Allah subhanahu wa ta'ala mukubituwanguiza na tutera wate ekitali kya wateka nenga tena chebibala ebichirimu abaye bizitowa abaye nga nogwo mulimu yesadaka zaka esasulwa mu mwaka omulundi gumu wabula sadaka buli kwechu usamu osobola okusadaka muri kwechu usamu wote osobola bako goyamba osobola bako gogabira osobola wako cheche ekiri pressinga kugamba zaka yateeka wabula sadaka sunna neze mpaje satu ezo ezo obusilamu shahada sala zaka netuleta ramadhani netuleta hija kakati zakayo bobanga tonajiwa kekasera oberenga okirowozako oberenga okola ogendo kyaliro muwalimu obo tunonyeko wano ku Media Plaza bojjanno mwana tu tukwaniriza bwobuba budde bwa kyamisana twandikira nawe ate wewa wakumacha kachayo vawo kanywedde kubanga tulini tulibaniriza nnyo kiriza eyo nkujeyo ngutwale mu nsonga endala eyinza okubeera nga ate oba tonnatuuka kuwa zaka nga sadaka ng'oyinamu omutwalo ng'oyinamu etaanu ng'oyinamu aka musajja neko n'omusajja omu nanga Allah ansonyiwe kubanga Allah tayagala kujja sasa Allah wala Allah tayagala kuketereza musajja yanga agenda wali onzigireyo emitwalo ataano ku mobile money nengenda byonna yabimpa alhamdulillahi rabbil alamin Allah tumwebaza akyatuwadde okubeera nga tukyayina mu akatonto n'akabaddo ke batwesiga nengenda nensoma ennamba sente zaali ku MTN naye omanyira nti sente buzima luvaako message yejja eraga balance ngeno tula balance ali ku simu y'omuddu natukali nemugana eseka esente ozikuluute zino zonna okubanga ziri ku simu wabako olinza bonsonywe naye njagadde abaddu nkabategeeze nti abaddu sente babeera nazo abaddu sente babeera nazo naye bw'oba oyina enkizo esobola okwerekereza n'obeeranga wa Allah subhanahu wataala nga tewali akukase kubanga fo gwaffe tujja ne tujjukiza era nga njagala kutugenda otambulira olunaku olwaleero tulina aya njagala tutambulira kujja tugenda okujjamu byonna bye tugenda okwogerako eri mu suratu Naba abamu nno mugiyita amma naye teri yusula gye bayita amma eyo juzu bayita juzu amma ejuzu esembayo mu Qur'ani mwemuli esula yesooka etandika amma yatasaalun kati aya esembayo eya 40 Allah subhanahu wa ta'ala agamba inna anzarnakum adhaban qariba yawma yanzuru almar'u ma qaddamat yadah wa yaqulu alkafiru ya laytani kuntu turaba Allah subhanahu wa ta'ala ayogeza umbaka sallallahu alayhi wa sallam agamanti inna anzarnakum adhaban qariba abaye mbatisa abaye mbawoninga eri ebibonereza ebisembedde eri entisa esembedde fena tuwangalira mbulamu nga kasomanyidde ddala begawa mawulire ge tuyita amasengejje ndi Allah subhanahu wa ta'ala tatawo kubanga taliiwo ku sente ze yali alina n'ekiwogo kye yali alina n'obumanyifu bwe yali alina n'obuganzi omukwano gwe yali alina mu kitundu mwe yali awangaalira Allah yamulina okimanyidde ddala nti ne maama wo gwe wali oyagala ennyo jajjaawo azaala maamawo jajjaawo azaala taatawo ani gutuyinza okwogera gutuyinza osikirako ekifaananyi Allah subhanahu wa ta'ala yamwina obaoliawo n'amaziika wagaliko waziika omuddu n'otuuka waali eyali asobola okwogera eyali asobola okuba nga yeekolera byonna
nabanga takyasobola. Kiba kitegeeza kabonero oba mbeera gy'osobola okugattagattamu okumanya nti naawe ogenda tuuka ekiseera obenga ye. Obeere nga tokyasobola okuvaamu ddoboozi. Ani Nabbi sallallahu alayhi wa sallam agamba hadithi ntuufu nnyo, kuntu nahaitukum an ziyarati lqubur, nali mbaganya okugenda mu bijja okulambula. Owaaye gwe asula w'osulanga ebijja bikuli mmanju, kirirayokko. Olaba waliwo akanyiga akasobola okuva wansi eyo, olaba oba waliwo eddoboozi. Yali asinga kwagala kulyaki? Kyali kyakunywaki? Kigule okiteeke mu giraasi ogende ogiseewo, olaba oba wanaabaawo ekikendeerera ku yo. Lwaki ŋŋenda yeeyo? Biki ebyo byayogera? Allah subhanahu wa ta'ala akakisa kakyatulekedde atulese tweteeketeeke. Aga nti inna anzarnakum adhaban qariba, mazima ffe tubatiisa amaziga ebiwoobe okwejjusa. Yauma yanzuru almar'u ma qaddamat yada, Allah yasooka tuteekateeka n'atugamba ensonga olunaku omuddu lwagenda okulaba bye yakulembeza. Yauma yanzuru almar'u ma qaddamat yadahu, emikono gyo okwerekereza kwo biki bye wakulembeza okukola. Wayaqulu lkafiru ya laitani kuntu turaba, ababeerawo ne babiwakanya, ababeerawo ne bawuliranga mutuufu sitore. Biki bye batugamba ebyo nti omuddu bwawaayo esente zigenda mumuyamba, dhillu lmumin yauma alqiyama sadakatihi, inna sadakata latutfiu an ahliha harra alqubur. Ebyo byonna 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 bijja kaseera ako nti nawulirako ndi ekigendo leetera omuddu okubeera ng'afuna relief, ekigendo okukola nga SC eri omuddu ng'asisinkanye Allah we, egenda beera sadaka. Ng'oli wansi eyo gye wateeka taata wo, ng'oli wansi eyo gye wateeka maama wo, ng'oli wansi eyo gye wateeka mukwano gwo, ng'oli wansi eyo gye wateeka kojjaawo, ng'oli wansi eyo gye wateeka ani, mention him. Ekigenda okuleetera relief tubeera bwezi wa mu nnyumba n'owulira ng'oyagala amadinisa gaggule, era basula mu mayumba nga amadinisa tegaggula bakomplaininga nga naye mutuufu omusajja ono amadinisa agateggula gano, ng'awulira ayagala at least afune kaweewo, bw'eba essi n'agisaamu, bw'eba faani n'agigula. Naye wansi eyo ekigendo tukoleranga faani nga essi, name what you use, egenda bira sadaka. Omuddu bw'anaatunuulira bye yakulembeza okukola nga yawakanya bye baamugambanga, agenda kwegomba kubanga Allah subhanahu wa ta'ala bw'anaamala okubeera nga eŋŋamiya esasudde eŋŋamiya ginne waayo, embuzi esasudde embuzi ginne waayo, yagitomera n'egijjako ejjembe, yagifumita kye yagifumita, yakola ki? Obuli azaamaanya mu bisolo ebyo. Allah bw'anaamala okubanga abirese ne byesasula eyatomera ginne waayo n'agigamba egitomere nayo, Allah agenda bigamba bifuuka ettaka. Bwe binaamala okufuuka ettaka nga ffe tulaba abantu abaawakanyanga Allah, abaawakanyanga ebyabagambibwa, wayaqulu lkafiru ya laitani kuntu turaba, eyawakanya agenda kugamba nti nga zinsanze singa nange nfuuka ettaka. Kyovaolaba awe tusinziira ng'ekitongole kya Salaam Charity okubanga tujja okugamba nti owaaye leke ekyo, tetugamba waayo kyonna, wabula ekitono ekyo ky'oyinza okubanga olina mu bitono kwata ekyo obe okigabane n'abaddu abali gye bali, ng'ekyokulya kizibumu, ng'ekyokunywa kibatawaanya, bali mu luwummula olwaleero ng'ababo bwe bali, ababo balya batya, bo ekyokulya kyabwe Allah akiyisiza mmwe. Njogera ku baana be tuweerera, njogera ku bamulekwa ab'ekitongole. Kkiriza onyige essimu yo. Obungi bwa ssente eziriko
obungi bwa sente eziriko n'obutono bwazo eziriko gwasinga okuzimanya, wabula nga tuteekateeka biki bye tunaasisinkana nabyo wa kitiibwa Allah, ng'era saagala weerabire nti tekikola kubeera nga Allah agenda kuwa mpeera ng'omaze kumusisinkana, wabula it starts here, wano wennyini wa kitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala waakuweera, wa kitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala waatandika okubeera ng'akuwa akugondeza ebigaanye. Wa kitiibwa Allah ayinza okuba ng'omutima agukalubizza nga waliwo ebizitowa okubeera ng'okola. Wa kitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala bw'onaamuwa ky'omuwadde yandisinziira okwo, era tumusabe Allah subhanahu wa ta'ala abeere ng'agonza ensonga zaffe zonna. Aba Airtel, aba MTN tunyige star, MTN nyiga star emu mukaaga tanu star. Seka Abdul Majid, aha, bisatu kumi na tanu lunana nkaaga mutanu. Ngami nyiga star emu mukaaga tanu star, bisatu kumi na tanu lunana nkaaga mutanu. Osembye yakadala oba hash bonanyiga okay bakutwale buterevu bakubuze oyagala kumuwa Allah sente meka. Abaye yenna ayinza okubanga sente aziyinako n'ogaana okuwaayo nkuwa mawulire gasanyu bwe gaba gasobola okusanyusa. Allah agamba ntla yahsabanna alladhina yabkhaluna bima ataahum, tebagezanga ne beerowoozaako aba abakodde owalira ebyo Allah byaba abawadde nti huwa khayrun lahum, nti kye kisinga obulungi gye bali, bal huwa sharrun lahum, wabula kibi. Sayutawiquuna ma bakhilu bihim yawma alqiyama, wakitiibwa Allah agenda kukuzingamu ebyo bye wakodde owalira, bye wagaana okubeera nga owaayo, bye wagaana okubeera nga ogabako, bye wagaana okubeera nga weerekereza nabyo. Yaate ani akuwa amawulire agana kuwaza nti bw'ogaba Allah akukendeezaako? Bw'ogaba wakitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala takendeeza, wabula Allah akwongera, wabula ate n'obeera nga endagaano etaliiko mukono gwo gy'okoze yakubeera ng'omusisinkana Allah nga musiimu. Biidhnillahi ta'ala mu mbeera yaffe yonna ndi mulungi nnyo mu kuseetinga targets. Era kiriza olunaku olwaleero tufuneyo abaddu 20 nga bawa Allah subhanahu wa ta'ala omutwalo gumu. Sagala kalubiriza muddu yenna oyinza okugamba nti sente ngantu nizungampa nina omuddu omu bamunyumiza bamunyumya nga nti sheikh omu yagenda gyali amugamba nti tuyina ensonga ya Quran project 10-10 buli wiiki. Yes, buli wiiki. Agamba nti come on, nyinza nti okuwa Allah kwebyo byankoledde nusu 10 e wiiki, ngenda muwange 5-5. Abantu abafanagana bwe batugenda kuyimirira nabo mu maaso ga wakitiibwa Allah tusabe jana, nga tugamba Allah wakitiibwa Allah twagala jana, ng'ate mugimu ku miryango wakitiibwa Allah gyateeseteese egyejjana mulimu baabu sadaka. Kakati biidhnillahi ta'ala nze kyange embeera gyenseetinze abaddu 20 era bwe ndaba asooka nga mbaga nti asooka mmulabye, bwe naafuna ow'okubiri nga mbagamba nti ow'okubiri mmulabye, bwe naafuna ow'okusatu ngamba tegeeza nti ow'okusatu mmulabye, we njogerera sinafunayo n'omu. Naye abaddu abakulembedde mulevo ze bajjiddemu alhamdulillahi rabbil alamin. I cannot underestimate this. Abaye kino kye mukoze nakyo kyamakula, kubanga ebbiri bwe tuzigatta n'ettaano ziba tezikyali bbiri. Olukumi bwe tulugatta ku bitaano lwo telukyali lukumi, tukola ki? Tuyamba kwabo wakitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala
bata abatagenda kufuna kya kulya okujja konga akiko akozeseza fe kuberanga tukibawa akulembedde ya Rehema Nalunkuma nusu 12 Olivia Naliazi 15 mashaallah Badru Magara 15 Hussein Kato ebiri naye aziwereza abaddu listi ekyali nene naye njagala tubeerenga amannya bwengogerako nga n'okusoma bwe tugenda maaso tusome abaye wakitibwa Allah subhanahu wataala entanda gye tuteekateeka okumusinkana naye nayo ayina wajja okutuuka omuddu ajja kutuuka yeegombe wakitibwa Allah subhanahu wataala atugamba nti yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su'in tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan ba'ida wa yuhadhdhirukumullahu nafsahu ila akhir al-aya aya surat al-imran aya yasatu Allah ganti yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara waruo orunako lotuogera ko Allah lwatu tisa Allah lwatu inna anzarnakum azaban qariba orunako oro Allah subhanahu wa ta'ala tugamba nti orunako oro muddu agenda kusinkana Allah subhanahu wa ta'ala ayanjulizibwe ayanjulurwe bye yakola olimi lugando oro bamwanjulire bye yakola niyo orunako oro Allah aruogera ko yaga yawo matajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara omuddu agenda kusinkana Allah subhanahu wa ta'ala nga biyakola byonna biraba byonna birungi nga biraba wa ma amilat misu intawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida omuddu agenda kwegomba ama wakatiwe nanti nga amazambi gajjudde alaba byalaba agambe nti nzo mwana wa haji nze nzaliraniddwa bino yegombe nti kale singa bibadde bimuli wala yegombe okubiranga distance wakatiwe na amazambi ago agamuliranye agamuli okumpi yegomba okubanga gamuli wala abaye akakaseera wakitibwa Allah katanna katutuusaamu wakitibwa Allah subhanahu wa ta'ala tanna tutuusaayeeyo tuyina kukola ki kyonna ky'osobola okukola kyonna ky'osobola okukola nga kikusembeza eri Allah nga kikuleetera okubanga oba oli awo omutima guwongera obugonvu abaye tukikole wakitibwa Allah subhanahu wa ta'ala ayagala mirimu Allah subhanahu wa ta'ala tayagala moto kazabei Allah tayagala byambalo bya bei Allah yagala chi Allah twagala mirimu okoze otya olunako olwalero sunna kije wakoze nanti yao matajidu kullu nafsi ma amilat min khairi muhdara entanda Allah gawa ma yulaqaha illa alladhina sabaru wa ma yulaqaha illa dhu hadhin azim entanda Jona agenda na yumasugo wakitibwa Allah yagenda okuleetera okwejeerera. Oyimiridde otya era yumasugo wakitibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Singa Allah bukeera kumacha. N'ogenda okudda engulu bw'oti ng'oli mu kinnyakyo. Butane bukeera kumacha. Not as in sigamba bukeera kumacha. Wabula n'ogenda okuzuukuka bw'oti okudda engulu ng'oli mu kinnyakyo. Dala byoteeseteese ebyo bimala dala oyinawo entanda dala okwegabanja okwegalabanja kuwegalabanjiza byonna byonna byokoze ebirimu okwawula mu bantu ebiri okusindika ab'enganda n'olwana nnyo okubanga oyawula taata guuni ne taata gundi omuli okubeeranga gwe ojjawo salaamu n'omusiraamu muno gwe naberanga gwe ne neiba la ilaha illallah muhammadur rasulullah gwe ne neiba wo omusajja oyo kyokka awamu n'ekyo nga si musiraamu
olozo obusiramu obugattako ebyo byonna Allah subhanahu wa ta'ala netumala tumusisinkana olwaleero nga tubiyina ebifaanagana bwe bityo abamu bakadde baffe bazadde baffe la ilaha illallah muhammadur rasulullah akubira essimu n'ogamba ngamba ki tusaba Allah subhanahu wa ta'ala abatugondeze naffe abaana atufuule bagonvu eri abakadde ŋenda genda mpumulemu abaddu bomba laba alhamdulillah sagala weerabire tuli ku aya wakitiibwa Allah egamba nti inna anzarnakum adhaban qariba wakitiibwa Allah tutiisa amazambi ebibonerezo ebitu ebisembedde yawma yanzuru almaru ma qaddamat yada ebigenda okututuukako ku lunaku omuddu lwagenda okulaba emikono gye byejakulembeza okukola wayaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba abawakanyanga Allah byagamba begombe nti singa nabo babadde bisolo wakitiibwa Allah n'abafuula ettaka ngenda kudda biidhinillahi taala bwe nkomawo nkuwe ripoot abaddu abaakakiika abaddu abaakatuuka abaddu abaakalabikako bali bameka era tweyongereyo nga tudaivinga deep mu mulamwa gwaffe ogwo tovaawo. YPA Goats Farming Project bakuguliddewo olujjo lw'okugaggawala okuyita mu kulunda embuzi balina embuzi ez'olulyo nga zikula mu myezi mukaaga n'ofuna amagoba bakusomesa n'ofuna amagezi ag'ekikugu ku kutandikawo faamu y'embuzi n'ennunda ey'omulembe kwogatta endiisa n'enzijanjaba balina ensigo z'omuddo omulungi ogukuza embuzi amangu gw'alina ekirooto ky'okulunda embuzi jangu mu YPA tukutaasa okufiirwa tusange ku ofiisi zaffe ezisangibwa e Rubaga okuliraana n'enkulungo ya Kabaka ku kizimbe kya YPA Building oba Nansana Naluvu tukubire call ku noti musanvu noti satu noti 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 asatu munya oba noti musanvu musanvu nya bisatu kumi na satu bitana atano mwemu YPA Goats Farming Project YPA. Salamu egabudde. Oli muna business oboli n'ekitongole ekiwa obuweereza obw'enjawulo nga weetaaga kimanyike mu buli maka mu ggwanga lyonna. Salamu TV ekuleetedde enteekateeka ya Salamu egabudde. Guno gwe mukisa gw'ofunye by'otunda n'ebyokola birangibwe ku TV yaffe ng'anzi wamu n'emikutu gyaffe emigattabantu gyonna weegatte ku bukadde n'obukadde bw'abalabi baffe okwetooloola Uganda yonna era bizinesi yo yeeyongera okumanyika nga bw'onyumirwa emiwendo egisaliddwako osobola okuganyulwa okwannamaddala mu kulangako tosubwa omukisa ssemakisa guno ogukuweereddwa okumanya ebisingawo tukubireko leero ku 0704 546 09 oba 0783 273 341. Salaamu egabudde ku Salaamu TV olutimbiro olw'emirembe. For our teams, ignite your color with Plascon, proud partner of Uganda Sports. Color your world. Ensibu egenze ekula ebintu bingi nnyo bitumanyi nti biri halaali bigenze biyingiramu ebitali halaali twesanze ng'ebintu bingi ebituwoomera maka gaffe bikoseddwa nga biyingirwamu ebintu n'enkola etali nnuŋŋamu eyinza okukosa enzikiriza wamu n'obulamu bwaffe wano Uganda Halal Bureau kwe kuvaayo ku lulwo okusunsula n'okwekenneenya ebyokulya n'okunywa okukakasa nti bitukagana n'omutindo gwa halaali awo nno gw'omuntu wa bulijjo obuvunaanyizibwa bubwo
okunoonya akabonero ka Uganda Halali Bureau. Kubuli kyogula kubanga kekaka kasanti biri halali. Ate gwe muna business, funa akabonero kano. Abantu okukakasa nti byofulumya ne byotunda biri halali. Tulie halali. Tunonya akabonero ka Uganda Halali Bureau. Kubuli kye tukozesa. Okumanya ebisingawo kuba kusimu zino. 0-23-35-5 oba 0-75-8-52-00-11. Kampeini ine kutusi wako Uganda Halali Bureau Nesalamu TV Elewa gidwa Harris International abakolera Ona Juice Negibi Kedale Products Limited abakolera Amataga Classic Kozesa ebiri halali byoka Woli na buli wogenda Uganda Halali Bureau. Mbakulisizayo nnyo okuva eruye yo mbebaza okubeeranga mwagala TV Obusiraamu mu ggwanga. Sawa kitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala basima mugere enjawulo okkiriza tumire omukyala Hajjati Madina. Hajjati Madina nakaseraawo Hajjati Madina Mayanja. Allahu akbar walillahi aŋŋambye nze siva kusalaamu. TV kyendala jemba ndaba atenga munnakyalite nnyo ali omu ku baddu abasindika ensimbi zaabwe buli wiiki nga nti ezo zigende mu Qurani ate ezo zikole bw'oti. Allahu akbar walillahi nsaba Allah subhanahu wa ta'ala akwagale iyo banaye mulete n'obulango tulange ate TV tujagale naye nga ate bwe tugiteekamu sente ezaffe biinillahi ta'ala tewaliwo sente ntono gwe jangu nga bw'ozze ogambe nti njagala kino bwe kiba neenyimiridde bwe nti mwezi njasobola okuba waayo bwe kiti ebyo bye biyimirizaawo empewo eno biidhinillahi taala biidhinillahi taala. So tuli ku nsonga ya aya yaweekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ng'atugamba nti inna anzarnakum adhaban qariba yauma yanzuru almar'u ma qaddamat yada wa yaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba. Abaye wakitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala atwagala tukole ebinaatutaasa obuzibu bw'akaseera ako, ebinaatuleetera okubeera nga twejjusa lwaki Allah subhanahu wa ta'ala yatufuula abantu naye ng'ani yeegomba ekisolo. Essaawa zino osobola okwegomba embwa, osobola okwegomba embuzi, tekisoboka. Teri yayinza kwegomba mbuzi, teri yayinza kwegomba kisolo. Naye akaseera ako omuddu agenda kulaajana agambe nti kuntu turaba, singa wakitiibwa Allah onfudde nange ne nfuuka ettaka. Naye ng'essaawa zino okakasiza ddala nti ekifaananyi wakitiibwa Allah kye yakutonderamu kye kisinga obulungi. Era nsaba Allah subhanahu wa ta'ala engeri gyali nti walaqad karamna bani adam, yennyini Allah subhanahu wa ta'ala yatugamba nti nafuula omwana adamu nga wakitiibwa tukole ebyo byonna ebijja mu kubeera nga tuli bantu. Allah ayagala mirimu, Allah ayagala byonna. Kubanga twa defining nga ibada kiki, nga nti ismu jami' dinya eribuna likulli ma yuhibbu Allah, ku buli kintu kyonna wakitiibwa Allah kyayagala wayardaahu era nga akisiima. Kiki kye waakozeeyo bukyanga bwakedde? Of course tuyina bye tumanyi, naye ekiyinza okukuleetera okuba n'enkizo mu maaso ga wakitiibwa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala nakutunuulira n'ensonga ezizo nezanguwa. Sadaqa mulimu ogugendo tutaasa naye tunatusinkanye wakitiibwa Allah, naye it starts here. Kati essaawa zino wakitiibwa Allah oyina ebikutuddemu, oyina ensonga zo zewandyagadde, oyina b'obanja naawe oyina abakubanja, oyina abalwadde, oyina ensonga. Ensonga ezo wakitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala bw'oba oyagala azikutunuuliremu mu mbeera enjawulo naawe baako kyokola. Nasetinze dda
njisa presidency yange na settings da target yange ngamba nti njagala abaddu 20 wengine de mukumula mu mbadde sinafuna yo nomu mbadde sinafuna yo nomu abaddu 20 nga bawaye omutwalo nga hajati Madina watero bikola yaga nti ayichange kino kubanga kigenderera naye njagala ya abaddu 20 nga mumpa yo omutwalo echo kinzo okubanga kitono nnyo joli neyo wachitiba Allah subhanahu wa ta'ala chinene wa Airtel niga *85*9*9#. Bomaliriza oberenga otekamu ensimbizo tekamu sente bomaliriza okusamu sente bakusabe reference au sawe linyalyo bomaliriza bismillahi ta'ala okumfaminge ne Airtel money pinio bismillahi ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala mu suratu Yasin tuli kunsonga yaluna kuolo tuli kunsonga yakola milimu olunaku lwentegeeza lunaku lwetugenda okubeera nga twejjusa lwaki wakitiibwa Allah yatonda mwifaananyi mwetulimu lwaki twagaana okukola emirimu mu suratu Yasin wakitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala atugamba nti inna nahnu nuhyi lmauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti mazima fe eyo inna harufa nasbin wa tawkid. Allah subhanahu wa ta'ala akakasana yo agamba nti inna nahnu nuhyi lmauta mazima fe fa bagenda okuddiza abafu obulamu wa naktubu ma qaddamu wa atharahum era tuwandiika bye bakulembeza yani agenda kuba ne recordings agenda kuba ne write ups agenda kuba ne information yonna anti agamba nti ala kiraman katibin Allah yatusako abawandiisi buli kalungi kokola kujjo inaka awandiika nti Faruku awaddeyo buli kalungi kokola wali wa recordinga ganti agamye nti subhanallah buli kachamu kokola era waliwo omuwandiisi awandiika ali kukonowo haga nti gundi alese swalatul magharibi atenno mwana tu zikereya namu ganti magharibi egenze tumulinde tulabe oba anajisalira kwesha abali awo nga isha egenze ganti alabi katagenda jisala omuddu afuna obutakkanya ni mukadde we muzadde we wakitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nabi sallallahu alaihi wasallam ridha Allah okusima kwa wakitiibwa Allah omukwano gwa wakitiibwa Allah okwagala kwa wakitiibwa Allah fi ridha alwalidain kuli mukwagalwa kuli mukusima kuli musanyu lyabakadde aga wasakhti Allah atena obusungu bwa wakitiibwa Allah fi sakhti alwalidain omuddu afuna obutakkanya na isamu amaso mukadde we wakitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala ogenda musisinkana otya nanti Allah byonna abiina Allah subhanahu wa ta'ala yaino records inna nahnu nuhyi almauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin byonna Allah subhanahu wa ta'ala agenda bitulaga budde ku aya elim ala imran Allah tugambye يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ومدو جيندا كوي جومبا وغاند كاليسينغا ديستنس يبدد نني وكتي وانغ نبي نو بيندا با نينغاما انتي غوي اكولمبد مكوا ولا بيناندا غوا اكولمبد مكوا ولا مبانا با غوندي abaana oli azze akulaba emyaka gy'olimu gyegyo mikulu azze akwebuuzeeko nga nti omwana onange namulabirawo oba ogasse eddala awo abakozi tolina kisa nabo bookozesa ebyo byonna wakitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala agenda kubikulaga Allah subhanahu wa ta'ala akuwadde ensimbi zaakuwadde akusuubira okugyamu omutemwa akusuubira okugyamu haki eyabaddu abatayina
abaddu bo masha Allah bajja era mbalaba naye nawo atanawa kubera ngo tuuka anawa kubera nga oyawula esente omutemwa gwa Allah mu mutemwa ago njagala kulagirira wa Airtel nga star emu munana tanu star mwenda star ana musatu ana mubiri mwenda munana mwenda osembyeyo akadala oba hash bonyiga okay bonyiga okay bakubuza tekamu bakugamba tekamu sente tekamu mwendo gwensimbi tekamu chonna kyosobola okubanga omuwa Allah okusinziira ku buzito bwo okusinziira ku biki byoyagala Allah subhanahu wa ta'ala atugamba nti liyunfiqudhu sa'atin min sa'atihi nkunyumirizo omuddu tumutuka seka ya mutuka kama mugamba nti owaye tulina Qur'an project era biidhinillah nazo kiriza nzogereko tutekateke mpaka za Qur'an mu Africa anga naye nusu lukumi buli wiki omuddu nanyiga nnyo aga nti mpayo ntya olukumi buli wiki ngira ajati maya, madina mayanja bwabikolaga a olukumi nedda nze nina abantu bange benjagala okubeera nga mpeerayo nange newankubadde njagala newero naye nina abantu bange aga nti sisobola kuwa Allah nusu lukumi natandika kubeera nga muwa mitwalo etaano etaano buli wiki naga nti ezo nze zensobola zenjagala okubeera nga mpaayo sisobola kuwa Allah lukumi okusinziira ku ebyo wakitiibwa Allah byankoledde abaddu bo alhamdulillahi rabbil alamin Faruku Lukoya yakulembedde ab'omutwalo ha Faruku Lukoya agenze okujja nga abaddu bo bazedda naye nga tebatuuse mu levo ye alhamdulillahi rabbil alamin kiweza ku makumi abiri genta getinze akawungezi kaliro ninako omu barakallahu fikum Faruku Lukoya sabaa Allah subhanahu wa ta'ala kwa gari nene Vincent Mulwana ne yaguse dane 15 ukaja nakasujja ne wono azze mulaba mbaba zizahara muno mulaba masha Allah nasana taha ne aguse masha Allah kanifa babirie ne mulaba masha Allah nulukumirwe Yusuf Kafero nawe nkulaba otuse Maryam Sechembe aguse Zainabu Nasoma na ye atusa alhamdulillah Zainabu Nanteza alhamdulillah na wengkulenge de Zula Nachamba de uwaka mbulabye Umaru Wanyonyi na wengkulenge de Zamu Nakayenga na uwaka mbulabye Shamimu Bira mkulenge de Huseini Kato na ye aguse Wabichibwa Allah subhanahu wa ta'ala ayagala mirimu Biunabi obangamu ebiku zitoyeko wetu nulangamu nogamba na ye kichankizo ki kyenkola eri Allah subhanahu wa ta'ala kyenyinzo kola omulimu ogumu ku mirimu ogwenkizo mu bulamu bwaffe omuddu bwe wali wanye nnyo noberanga at least week teggwako olunaku teruggwako nga tusaddasi Faruku Lukoya Madina Naiga Madina Naiga nayo mutwalo abo babiri masha Allah barakallahu fikum Muhammad Kabajja Masha Allah obaka butu sali Majid agame nedda nze sigenda kuwa Allah mutwaro emitwaro nawayo ebiri bilali senyomo muwanga nusuze kanana akawadde Allah subhanahu wa ta'ala sawachitiba Allah subhanahu wa ta'ala atunule munda mumwe wachitiba Allah atunulire mitima biki ebijinyiga biki ebiyekutte biki ebikumalako emirembe wachitiba Allah subhanahu wa ta'ala abikwawuleko abaddu abafanagana ngamwe Allah abayingi waze Allah subhanahu wa ta'ala abawenga sanyu ebibana kuwaza abiteke wala inna anzarnakum adhaban qariba tulikuteka lya wachiti wa Allah nga gamba nti Allah abatisa ebibonereze ebisembedde ebigenda okutuuka uddi yawo mayanzuru almar'u ma qaddamat yada olunaku omuddu lwagenda okutunulira biki bya emikono je bijja kulembeza esawa zino wakole imalu Allah subhanahu wa ta'ala atugamba kukola Allah atugamba kukola Allah atulagirira kukola fasayara Allahu amalakum Allah emiri mwajja kujiraba Allah emiri mwajiraba wa rasulihi mbaka yalinga ajiraba eri ba sahaba be wal mu'minun nena abakiza tubera bajulizi aganti buli lunaku olwa kyanga kumacha gundi ya wangayo nenga si kya mulaba tuina abaddu abalinga bawayo ngovudde ku Ramadan kuba abaddu bawayo nyo mu Ramadan nenga ovudde ku Ramadan
abaddu abasigalanga bawaayo abaddu abasigalanga bakola emirimu gya wakitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala bannaaye muli bankizo bannaaye muli banjawulo sawa wakitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala abamalire. Tuzeewo ennamba ndabe Sali Majidu ono atenga nali mu kamera ali mu control room ye Sali Majidu ayagala kirasi jeti ka oba mfuna ya agamba nti a baleme kutufuga abere mu kamera atabelenga yasinga kirasi nenga okusinza kutageti yange nakafuna abaddu kambaleba tanu Faruku Lukoya Madina Naiga Mariam na Nakuya then Sali Majid abayega alimu babiri chobola bambala batanu Masha Allah tabarakallah abaye wachitiba Allah subhanahu wa ta'ala butuna musisinkananga entanda ntono Allah subhanahu wa ta'ala akakasera chobola watugamba arrahmanir rahim Allah wanumusasizi asasira nomubbi nomubbi yenyini bwaba anagenda okubba agamba Katonda nsabu nsasire. Waalaikum salam. Kimshan Hakim antolide salam. Waalaikum salam. Agamba washitibu Allah subhanahu wa ta'ala nsabu nsasire. Nenga agenda kubba. Na ye arrahim. Allah agenda kusasira boka. Abatu ukiriza. Boka abakola washitibu Allah biayagala. Sali Majid ajati shatru ja kunyamba ko Sali Majid ayongeddeko oba agambye nti oba muzze mubuzi deronko zotya ajati shatra Sali Majid ayongeddeko emitwalo ebiri bwembanje so abantu report biterezo bibasewe bitu ebiri bitamisi namuleme ha Allahu akbar walillahi alhamd bitamisi namuleme agambye Majid ayagala tu kinalako kanzi ni agenzo kujatenga Majidu ayongeddeke ebiri kati simanyi alhamdulillahi rabbil alamin achiklarifainze Majid alimitwalo ena Allahu akbar walillahi alhamd ba Majidu ekirobandi kitwala nenga nomchala bitamisi namuleme naye emitwalo ebiri ajiwereza sababu kitiba Allah akwagale ni kiganda Huzaifa naye omutwalo agwa si kya babala nolu nenda ikampezeze 10 alhamdulillah rabbil alamin sigazza 10 abaddu muli ludawa edasika sigazza zizo munana tugende mu masengeje biidhnillahi ta'ala okola emirimu okusaddaaka mulimu gwankizo mulimu ogutaliiko kufosinga wabulanga yenna gukoze ulira twayogedde kukubeeranga tweyonona yawo mako ayeri unabade nokuyingiza okuyingirizawo ebifanagananga bino yawo matajidu kullu nafsi ma'amilat min khairin muhdara wa ma'amilat min su'i law omuddu wagenda okwegombera nti singa bibadde kowala bino byennakola nabi sallallahu alayhi wa sallam yabuza Ma'ad namganti ya Ma'ad ala adulluka ala abwabil khair wang Ma'ad nkulagirira ku mulyango gwe birungi njagala kubuzo wanga ndaba nti hal abaye nkubulire yo ku mulyango gwo burungi nabi sallallahu alayhi wa sallam abuza Ma'ad naga bala ya rasulullah wachitiba Allah wachitiba mbaka wa Allah nyinza anti okugana namgaman asadaqa junna okusiba ngabo yani shield wakatiwo nomuliro gwa wachitiba Allah naga wasadaqa nokusaddaka kuno tutfi ulkhati'a kuzikiza amazambi kama yutfi ulma'un nar nga olaba amazzi eryanda lyo muliro ngo liye kamazi what happens nga kasatali teriddamu kakati amazambi gaffe getuina butubanga twagala Allah kutusonyiwa tusaddake tusobola kumusa tweyozeeko wayukaffira ankum an sayyi'atikum ila Allah subhanahu wa ta'ala aganti in tubedu sadaqati fa ni'imahi wa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqara fa huwa khairul lakum wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum aya sijagala lijeva wanowenjagala aga wayukaffir
Allah subhanahu wa ta'ala abasonyiwa amazambi gamwe ne sadaka. Tumusinkane Allah. Gwe nze nawe tetumanyi ddi. Nze nawe tetumanyi wa era butya wabula okubeera nga tubeera steadfast mu bye tukola n'okubeera nga tuyitiriza okuba nga tweteekateeka. Lwe tunamusinkana Allah bye tukulembeza Nabi sallallahu alayhi wa sallama yagamba muwala we Fatima. Nabi sallallahu alayhi wa sallama agamba muwala we amgamba nti nsaba kyonna kyoyagala ya Fatima. Owange Fatima nsaba kyonna kyoyagala nga nkyali mulamu. Kubanga bwe tunasinkana Allah subhanahu wa ta'ala sigenda kusobola kuyimirirawo kwebyo byokoze ebirimu okunyiza Allah. Naye ng'oyo gwagamba ebyo abimugamba tusobole oku sajja wikope tumujeko nti taata ne bw'obeera mulongoofu otya, maama ne bw'obeera nga mu butuufu oli musaddaasi, and you fail to pass this on to your children, ne bagaana okweyimirirawo kola tebagenda togenda kusobola kufuna se togenda kusobola kubaako kyoyogera nga Allah amaze okubanga asalawo. Abaana wakati basaala olw'okuba gw'osaala n'omwana neyeyunulira okwo, nze taata owange asiba Makka, maama owange asiba Makka, n'ogaana okukola wakitiibwa Allah subhanahu wataala bw'anaaba atuusizza essaawa ey'okubeera nga akubala tagenda kutunula nti ate ono mwana wa Haji, ate ono mwana wa Hajati, ono muwala wa Hajati. Nedda Allah subhanahu wataala ayagala buli omu asitule kyalina okubeera nga asitula. Gwe atalina sente agamba nti nze ndi mwavu sisobola wadde okuwaayo olukumi. Nabbi sallallahu alayhi wasallam ebifaanagana bintu byamutu bamujjira, jau ilaihi fuqarau lmadina, abaavu bamadina bajja gyali mamugaa, ya rasulallah owange omuteregga, owange omubaka wa Allah, dhahaba ahlu duthuri bil ujuri. Hadithi ya Abi Dharr, bananyini nsimbi batusinze bafunye empeera nyingi, yusalluna kama nusalli, awabola besola bazisaala nga tuzisaala, wayasumuna kama nasumu, basiba ramadhani ne naku enjeru, basiba mande ne thazidi, basiba nga batusiba, wayatasaddaquna bifuduli amwalihim. Ya rasulallah awabola wabakola betutasobola, awabola wabajat madina, awabola basali majid. Sabu majidu gaziwa nyo kubanga munywanyi wo yasinga kirasi ya chaji sinze dakikani mwatanu musanvu ya chasinze kirasi bamajidu basinze kirasi emitwale ena adiridwa mchala vitamisi na mleme. Nabi sallallahu alayhi wa sallam bufunze ababuza nti awalaysa kad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaqun, owange gwataina sente kusimu yo, owaye ataina ya dolukumi losobola okuwawa na wamuleka balulie, owange gwatasobola kugamba nti omutwalo gugwo. Ulile ebigambo bino Nabi sallallahu alayhi wa sallam akubuza nti awalaysa kad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaqun, owange olowoleza ddala nti Allah yakuleka ulesawo teyakulekerawo kyoyinza kusaddaka, kigenda kutaasa muliro gwa Allah, kigenda kuleetera kubeera ng'osinkana minzaani yo nga nnene. Nagamba nti inna lakum bikulli tasbihatin sadaqa, owange gwatalina sente bw'ogamba nti subhanallah oba osaddaase, wa bikulli tahmidatin sadaqa, aga nti ate bw'ogamba nti alhamdulillah saddaka, wa bikulli tahlilatin sadaqa, bw'ogamba nti la ilaha illallah oba osaddaase, wa amru bil ma'rufi sadaqa, okulagira empisa ennungi sadaka, wa nahyi anil munkari sadaqa, n'okuziyiza ezitasaanidde empisa naye osaddaase. Wa fi bid'i ahadukum sadaqa, tiyakoma unaga mama okukyalira taata nayo saddaka. Basahaba ne bagamba nti ayati ahaduna shaho, newewunya kisoboka kitya oli agenzi n'amala obwetaavu n'afuna empeera. Waita akaseera yuno olyanga bahajati madina basali majiru nabo batandisa okubyogera ebigambo subhanallah alhamdulillah, batandisa okubyogera aga ya rasulallah
baba no batulumbye nauli dom sajja omugagga gundi nauli dom sajja majidu sali ebigamba byogera ibra olukumwa bitanu lutuse zaituni na turinda na ebiri zituse namulide na ebigamba byogera na turinda na ebigamba tanso byogera nabbi sallallahu alaihi wasallam fatarahum mabina wasomera ndi inna allaha faddala ba'dukum fir rizq inna allaha faddala ba'dukum ba'dan fir rizq والذين فضلوا براد ايا ngabo egenda naga anti echo Allah subhanahu wa ta'ala yachikola asitula abaye buli alina cha waddeyo wachitiwa Allah yakusitude abatawaddeyo bachali mubavu nsaba wachitiwa Allah subhanahu wa ta'ala abasitule ate buli enabadde nga ayagala okuwayo nenga tezibadde ko bezi nsaba wachitiwa Allah subhanahu wa ta'ala akuwa mukisa oberengo sadda akumacha biidhnillahi ta'ala ngenda kubera namwe ngatera twejukanya ngabe tusonda ekyokulya betunonya ekyokulya kyabaana bamulikwa biidhnillahi ta'ala nsaba Allah subhanahu wa ta'ala atuongere obulungi wasitiwa Allah subhanahu wa ta'ala akirize bituwaddeyo hajati adija cheyune nkutumideko hajati mama wange Madina Mayanja nkutumideko wa إنك سراو سب الله سبحانه وتعالى أكون في روبلونجي وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله الله يا الله المبدي إنو يسلام تي في Senge Jerepeat kusalamu TV gakutusi wako. Zira kulanje zenja ule nkumulitu zetuino ku Global Paint. Yela anji wa Global